Abatuza abasoba mu 15 okuva mu byalo 5 okuli Kikonda, Nattita, Kawule, Renshera ne Kawombero mu ggombolola y'e Kalungululo bali mu kusattira olwa nnanyini ttaka kwe bali Kasule Samuel Lukoloboza okugaana okukwata obusuulu nga kali adiisadiisa okubagoba. Tuli baavu tetwasoma bagenda kutusenda tujja emmotoka zijja kuyimirawo y'ekiro n'abasirikale batusende fe abasirisi so abatasoma. Buli lutu jajjajja n'abatutiisatiisa. Lwakubeera baba batubalira mbasiru tetwasoma. Naye omuntu bwe maama mukuru emyaka egy'obukulu gisobola okuntegeeza ekintu. Nze kyanneewuunyisa ku mukulu ono. Yagamba nti bw'obeera n'ekibanja iwabawo akantu akazise mbu ako kake. Yagamba nti toddamu kkalimira mu nze kange nkafunye. Abatuuze nga waliwamu ne bassente baabwe bannyonnyodde nti bo tebagaanangako kuwa busuulu naye nnannyini ttaka yabeefuulira n'agaana okukwata ssente ze baasooka okuteesa nga buli omu amusisinkana mu kyama n'amugerekera obusuulu okuva ku 200 to 500 ng'abatazirina abaleka mabega. N'ayita omu ku ki? Omu ku omu ate buli wamugamba kirala. Agenda omu n'amuyita n'amuzza ebbali tojja kuwa bw'oti. Abataano n'abazze wali kimujja kuwa bw'oti. Nabagamba buwa busuulu tate kati temuwa. Tate kati mwegule. Ate olugirao nti ate kati ebyokwegula mbijjeewo. Kati njagala busuulu bwe buti. Bongerako nti ayogera bubi nnyo ng'atandise n'okubatega obulipo. Ng'omuntu alinako yiika eziwera azaawulamu emirundi ena n'amulekera akabanja kamu kokka asobole okubalemesa bave mu bibanja atunda ettaka. N'atugamba nti tulina okusasula 5,000 ku kantu kakasazemu emirundi ena yiika emu agasanemu emirundi ena tugisasule 5,000. Ate mba nkyali awo ne batamu ne bangamba ekyokusatu. Kikakati ekibanja osasula 5,000 naye nga toweza yiika mmeka 5. Kati bwe tujja okuteesa bwe tujja kati nga wano nga ayingiza omuomu ki mu nju. Bano beekubidde enduulu eri ekitongole kya poliisi ekyebyetaaga ekisitukiddemu okubasisinkana omu n'omubaka w'ekitundu kino Gonza Gasewungu mu lukiiko lwakubye ku kyalo Nattita okugezaako okubakkakkanya. Abatuuze basinzidde mu lukiiko ne balaga poliisi obutali bumativu olwa nnanyini ttaka okubasoloozaamu obusuulu n'abakolera lisiiti kyokka n'abeefuulira nti lisiiti nfu era ayagala beegule ku nsimbi eziri mu Bukedde ng'ate tebaziina. Yajja n'alonda bachairman abatwala abatuuze bano n'abawa ebitabo bamusololeze eki obusuulu era ettikiti zino ye yazikuba. Empapula zino si nze nnazeekolera. Heimani yeni ye yatukolera ebitabo ebyo ng'ategga omuwadde obutabo n'aga nti ezo nfu. Emiliano Kayimanga ye mwogezi w'ekitongole kya poliisi eky'ebyettaka asomesezza abantu ku ddembe lyabwe ku bubanja n'agamba nti nnannyini ttaka ayina kubaggyako obusuulu bwa 15,000 zokka wabula bw'abanyigiriza ennyo avunaanibwa emisango egisajjimu n'okusibibwa mu kabulamuliro emyaka 5. Ne bagereka obusuulu era weebuli tebuli debatable. Si wakubaganyako biki? Weebuli obusuulu mu byalo enkumi ezo omwaka si buli mwezi. Omubaka Sewungu yennyamidde olwa nnannyini ttaka okugaana obusuulu n'okusaba ensimbi eziyitidde ekintu ekitali mu mateeka. Bakutte ne ssente bazikuleetedde oziganye basuule kugombolola oluganya zikola kizino nayo bw'oteekawo ezize ezitali mu tteeka. Wabula nnannyini ttaka eyabadde ayitiddwa Sewungu okujja mu lukiiko luno okukkaanya n'abatuuze talabiseeko wadde okuweereza obubaka baabatuuze basimye poliisi okubatangaaza ku ddembe lyabwe ne bawera okumusisinkana ng'akomyewo ku kitundu bateese ku busuulu bwe balina okumuwa. Kitukoze bulungi nnyo. Maria Nakyewine yakusekedde gwe nkulwa Bukedde TV.